kubanga tuli balamu lwa kisa kyonna kusaasirako. Twebaza kubanga otuleseewo, otugabiridde, otuliisize, otunyweseza. Tusabanga tukwegayira obulamu bwaffe bw'okyaleseewo tusobola okubukozesa okuweereza n'okutuukirira maaso go nga bw'oyagala. Otuwe ekisa okutambula nga bw'oyagala. Tuwangule ensi n'ekibi tutuuke mu bwakako bwe wasuubiza. Ow'omukisa buli kinoomu awulira nange agenda okusoma ebigambo bino eno. Ate onywereze ddala ebigambo byomwe abalirwe abeeteefuteese okubikola n'okubiteeka mu nkola. Tusenga tukwegayira omukisa ogubeerere eri ffenna ne TV yaffe n'okubanga ogirabye omukisa oguva gy'oli ku Yesu Kristo omukozi waffe. Amen. Baganda bange abali programu abalaba tugenda kubanga tutandika ekyogera kyaffe kino eno nga bwetwakiteeseteese ku lutimbe. Pozi sijja kulema kubajjukiza nti tubeera ne programu zino nga ziri recorded. Era tuzirecordinga n'ekigendero ekyokubanga abantu basobola okubanga bazifuna bazidde bazirabe abatasobodde okuziraba. Ku WhatsApp tubeerako nga mulaba ku YouTube channel eyo eri SWOPU USA. Musobola okubanga mulaba muvisitinga gundi omukutu ogwo okulaba nga mulayikinga ate nga musubscribinga ku channel eyo n'okusharinga videos ezo n'abantu abalala abasobola okuzidownloadinga muzidownloading atasobodde kugula flash osobola okuzidownloading okuzifuna ennyimba ezo okuziraba ate era ozisharingako n'abalala. Pozi Tuesday bwe tutasobola kulaba programu yaffe twafunamu okutataganyizibwa mu byuma naye tukkiriza Tuesday tujja kusobola okubeera ffenna nga programu bw'erina okubeera nga leero bwe nsobodde okuba nga nzija okuweereza ekisa kya Katonda. Mbabuuzaako mwenna mbalamusizaako mukama waffe abali ku programu eno bensinziza nabo emukono banyinaffe abaseguku namwe batumiddeko nnyo ne baganda bange ate era n'abalala bangi sinza bamalayo naye mukama abawa omukisa. Tugenda buteerevu ku lutimbe tutandike ekyogera kyaffe olunaku olwaleero bwe tuti nga bwe kyateekeddwa. Mpozi obunnabbi otuze tuwegako entakera tebukyuka ebbanga lyonna era mukama bwe yateekateeka okulaba bwe yatulaga okubanga tubuyiga era nga butulaga tulambika essaawa n'ebiro bye tusigazaayo. Tulaba nga obunnabbi bwonna twabuyitako omutwe ekifuba twakiyitako ekiwato twabiraba byonna amagulu ag'ekyuma twajja tubiyiga byonna byaggwa. Kale tuli ku bugere bune 10 kitundu bumba kitundu kya kyuma. Obugere tumanyi power ebuli behind eyitibwa Roman Empire. Roman Empire yankwadde nga yakyuka nefuuka Christian enkristaayo n'ekitiibwa ekyatambuza enkola z'ekipagani z'ekikafiiri ez'edda zonna zikyagenda mu maaso. So nsaba Katonda asaasire abantu ffenna tusobola okutegeera kineeno. So obunnabbi otubulaba Yesu Kristo yagenda obukomekkereza kyobala ntubulira enjiri eraga okudda kwa Mukama waffe omulundi ogwokubiri gye tubuulira gye tusaasaanya mu nsi okulaba nga tubategeera beetekete ku lwakabi akasembedde era akolekedde. Pozi ng'ensi egenda mu maaso tuli ba Seventh Day Remnant Adventist Protestants sijja kulema kukibagamba ekyo. Tuli ba Seventh Day aba believing and we are the remnants. Buli muntu awulira message eno ey'amazima he or she is a remnant. Ategase na bukafiri ategase na bajemu and we are Protestants and we are Adventists. So ebigambo tukozese amannya ago short form yeri SDRA Protestants which means tuli bawakanyi b'obulimba. So message eyo bwetu bwefaanana nga tugenda maaso ku lutimbe. Obunnabbi bw'ekiseera kino bwe tulimu sijja mabajjukizaako nti ensi weeri obunnabbi onalanga balagulwako entalo netumuli entalo okutabanguka mawanga strifes zigenda maaso mu nsi bwe tulaba byonna tubyongere kutuzuukusa nti akaseera kaweddeyo ak'ensi eno kwe tuli. So tulaba amawanga strikes ez'enjawulo Amerika byonna gyebiri mawanga mangi tewuli ggwanga lisetolinze. Poliisi zirwanagana n'abantu ba bulijjo, abantu battibwa, abantu bakubibwa, abantu bakolebwa buli kintu n'abantu bali violent. So mulaba ndowooza oyo mukyala naye ngeri olaba naye ali violent olaba nti abantu balinga ab'ekyayi kankuse ekigambo ekyo naye tulaba bino byonna byalagulwako sitani agenda kulalula abantu alalula abakulembeze abafuga amawanga wabeewo entalo wakati mu bantu kwa sitani akola ebintu ebyo naye mu byonna nga bigenda mu maaso Mukama abantu bagenda bawo omwoyo obukakamu obuteefu basobola kubanga bino babiraba nga bibalabulabulabuza akabi akagenda okujja. Ne mu kiseera kino nga balwanagana wagenda kubaawo message gye bapromotinga ng'egenda mu maaso entakera ti mirembe tewali kabi gye bayagala okulaba nga baggusa emirembe mu nsi naye tekigenda kusoboka kubeera kubanga Mukama tali wakati mu bintu byabwe. Mirembe gye bagambako kuteekawo gya bujeemu mirembe gya kulwanisa nkola za Katonda mirembe gya kuwakanya mpisa za Katonda. So bolaba nti kati abantu na eri against God is nenga bino nababisetinga
ekigenda kyebagala okuyisa national standard strikes yabazi setting okulaba nga zigenda maaso mawanga abantu bekalakasa bibeera planned tiri kwekalakasa kutali planned yabuli kwekalakasa kutali planned tekusobola kuyimira kugenda maaso kuggwa butaka so kyobola nti amawanga mangi galwana gatabalagana abantu batabusa watali mundu nti balwana kwekalakasa kugenda maaso Instegenda kusetulinga paka mukama fenga akomyo era bire bagambira nti kati emirembe gizze mu nsi twakyali kabi biteredde ng'omukulu papa nganze bagambe ntakera ng'alaba buli kimama zo kisettinga in order mukama agenda kubasindikira ebonyo mu musambe tuze tuyigako sabiti eziwedde bibagweko awatali nga tebamanyiridde so bigenda batuukako baganda banga ba programu eno tebagenda kuwona naye ng'enseri bwetyo yeebonaabona etabanguka abantu balowoleza mu nsi eno balowooza nti banaagifunamu ebirungi basetingira ebiseera ebyomaaso ebigenda okujja mukama kikyatwagaza ffe ng'abantu be kyatwagaza kiri kimu kubana bigambo bya ssuubi kutufokasinga ku bwakabaka bw'omu ggulu kutunulira nsi mpya n'eggulu lijja byagenda okuteekerateekera abantu byateekateeka eyo gye tugenda okubeerayo nga tukuuma nga tusinza Katonda tukwata ebiragiro bye ng'omuntu akakibwa na bukakibwa wabula nga kirimu mu kwagala kwe nga ne mu nsi muno abakwata ebiragiro bya Katonda wesigwa n'amazima kibawaliriza okubikola out of love si singa ekikoligo kubanga mukama mulungi yabiwa nabyo birungi byatuwa ebiragiro so tuda ku timbe nga tulindira mukama fo okuda Bible egamba mu Yesaya kaga mukago olunyirwa 23 agamba for us the new heavens and the new earth which I will make eguleja nesempya byendikola shall remain before me bijja sigala maaso gange says the Lord watu bayogera mukama so shall your seed and your name remain which erinnya lyamwe n'ezzadde lyamwe lijja kusigala abali bawangudde ensempya tuyisiga tuyitibwa baana ba Katonda that is the name God is referring to wano lyali falingako erinnya lyaffe lisijja kusigalawo we are children of God forever and ever n'ezzadde lyaffe lisigalawo abaana baffe balisigalawo emirembe gyonna Bible egamba nti tetulizaala abaana bakulaba nnaku nga Bible webyogera nga tulaba abaana bayisire mukama bagamba mu nsi empya ey'okunsi sole mu Kanani ekyokunsi we yabasuubiza nga bagenda okukiyingira so mu mwalimu okufa abaana okufa nga bakoze emyaka gye batuuse ne mu nsi tegenda kuddamu kubeera kufa so eggulu ejja n'ensi empya bye tufokasingako bye tulindiridde mukama byabutegekedde Isaaya byayogerako n'ezzadde lyaffe ligenda kusigalawo eti ennaku zonna tebirivaawo through eternal ages through ceaseless ages agenda maaso n'agamba ebigambo bineeno awolutuuka Isaiah nkaga mukago lwabi mwesa bagamba and shall come to pass awolutuuka that from one new moon to another okuva ku mwezi okutuusa ku mwezi omulala and from one Sabbath to another n'okuva ku sabiti okutuusa ku sabiti endala shall all flesh come to worship before me saith the Lord buli muntu ajja kujja amaaso ga mukama okusinza nga amaze okukola eggulu ejja n'ensi empya obutuukivu mu butuula buli muntu agenda kujja amaaso ga mukama okusinza okuva ku sabiti okutuusa ku sabiti endala sabiti mugulu egenda kubeerayo kibandi sitaani agirwanyisa ku nsi kuno kubanga yajema nga kyali mu ggulu n'asuulibwa okuva mu ggulu n'asuulibwa ku nsi olutalo yalujja mu ggulu ne ku nsi yaluleetako n'akozesa abantu abanoonyeza ebyo ne bannaddiini okulaba kati bakola emikago n'okulwana okulaba nga badestroyinga authority ya Katonda omwo mu sabiti yemuli seal of the living God Bible kyevudde gamba nti mpozi nabagambako seal ebeera God's fourth commandment is the mark of the living God. The seal is in that mark of the living God. Kubanga seal bako erinnya omulimu n'amatwale. Ekiragiro kya Mukama mu biragiro by'emmeme 10 ekiragiro kya Sabiti ekiriko erinnya omulimu gwe n'amatwale ge eggulu n'ensi Mukama yerinnya lye yakola gwe mulimu gwe eggulu n'ensi Mukama mutonzi. So ge matwale gafuga. Tubisanga mu kiragiro kya 4 tewali walawo tubisanga mu Bible yona entire Bible tulina kusooka kubisanga mu biragiro byonna bene 10 ne tubisanga mu kiragiro kya 4 Mukama mwe yabisimba biregebera praising promoting toba tutanga toyendanga ne bifuuka nothing bitufuuka common nonsense document if the Sabbath is excluded Sabbath webanga teri mu biragiro bine 10 eteeka lyona eri ebiragiro 10 lifuuka nothing lifuuka nonsense lifuuka kiro kitwala omunaku if the Sabbath is out of it so kubanga sabiti yetulaga Katonda gwe tusinza yetulaga Katonda okumugulumiza obwekitiibwa naye ebiragiro byonna biri just don't bwetyo bibiri naye nga authority y'okulaga yabitugamba it is the fourth commandment alina authority over us Katonda yatutona n'oteeka mu nsi atuwa obulamu ogwo tulina okugulumiza ku lunaku olutukuvu lwa sabiti abantu bangi bakola byawe ku sabiti naye tekigenda kuba abantu garanti biseera ekyokuzikirira kubanga Mukama gwe tusinza alina empaka n'amawanga olw'obujeemu olw'okugaana ebiragiro bye
kalugane maso ku timbe tulabe ebigambo bino ebiddako maso okusoma ebintu bino eno bwe tweyongerayo tulabanga mukama tugambe ebintu bino nga tugenda okuddamu okutandika paati endala Petero ekyokubiri 3:13 mukama aganya akolegulija n'ensempya sabiti jegenda okubeera kyavudde agamba nti nevertheless we according to his promise bwekituufu okusinza ku kituuzo kya Katonda nga tulaba ensi etabangusa ebiringa ebyo agamba look for new heavens tutunule eggulu erijja and a new earth n'ensi empya where in dwelleth righteousness watula obutuukirivu bwokka mu ggulu erijja n'ensi empya gye tulindira mukama waffe okuva era okujja okulaba nga tutaasa ensi eno ey'ekibi so kyova tubulira ebigambo bino eno with open heart tubulira nga tuli free kubanga kitubulira ge mazima tetubulira bulimba ababulira obulimba bageza okubikira n'okudefendinga n'enkola ez'ensi n'okukangakanga but we preach the truth as it is in God's word so oguleja n'ensi empya mukama byalikola bwe bitu bifaanana ebigenda okusigala ennaku zonna abagenda obibeeramu nga bwe yasuubiza bebo abagenda okubanga bakwata ebyagiro bya Katonda n'okutegeeza kwa Yesu kyava tugamba ekitabo kyakubikulirwa essula 13:14 Blessed are they that do his commandments, that they may have rights to the tree of life, and may enter into through the gates into the city. Bawedde omukisa bakwata ebyagiro bya Katonda bekebeera n'okusa ku muti ogw'obulamu toyinza gukwatako toyinza kugulyako nga Bayibuli yatusuubiza okugulyako ng'ebyagiro bya Mukama obirinyirira ne Ssabbiiti ya Mukama nga kwotadde kalugende ku lutimbe tutandike ekyokuyiga ky'olunaku olwaleero mbadde njogera ku nsonga ezigenda maaso mu nsi nekiri important is the Sabbath of the living God. Naku olwaleero tugenda kuyiga ku the remnant, the woman and the dragon. Part 1 gye tugenda okuyigako olwaleero. Next time tujja kulaba ku part 2, part 3 nga gye tunaakoma mu by'okuyiga bino. But the remnant and the woman and the dragon. Wano byonna n'eby'emirundi esatu tugenda bikolako naye si byonna olwaleero ne tujja bikolako tunaatukomye tunaakoma naye ng'omulundi ogunaddako tujja kubanga tubyongerayo kusingako waneeno katugere katandike bwe tuti bwe tusome Bayibuli nga tutandika Bayibuli egamba ebigambo bino mu kitabo kya kubikulwa 12:17 agamba and the dragon was wroth with the woman ogusone kusunga oli omukazi and went to make war with the remnant of her seed negenda okulwana n'abazadde ly'omukazi abasigalawo which keep the commandments of God abakola ebyagiro bya Katonda and have the testimony of Jesus nga balina n'obujulwa bwa Yesu ogusota wasungwa li omukazi negenda okulwana n'ezzadde ly'omukazi abasigalawo abakola ebyagiro bya Katonda balina okutegeeza kwa Yesu gye tugenda okulaba mu maaso eyo ogusota ye Setaani yennyini omukazi ogusota ye Setaani omukazi ye Kkanisa mpozi tulabanga mu kiseera kino ogusota tegujja open ne guna begukozesa abasigalawo be bakwata ebiragiro bya Katonda balina okutegeeza kwa Yesu nga tulisoma nti blessed are they that do his commandments abakwata ebiragiro bya Katonda are those who are going to who are persecuted, who are going to be persecuted, who were persecuted before us even from 325 AD, 21 AD. Even it went worse in 5038 AD. Nga Constantino yamala okusimba obukafiri bwe mu kanisa aba wopapa ntandika okutulimbula abakristaayo ogusota gwasungulya mukazi omukazi ye kanisa ya Katonda y'amazima ne kanisa ya Katonda y'amazima waliwo abasigala ku kanisa eyo abamazima God's church neona waona abava n'abagwa wano wali change ebintu eby'emirundi ebiri we have the remnants which means ogusota gwana ne kanisa neguwangula negusuula ogutundutundu ku kanisa naye waliwo abasigala the remnant of the seed of the woman the true church which keep the commandments of God and have the faith of Jesus Christ. Bano mukama be yasigalawo nga be basigalawo stani nakola olutalo bali amalo basuula nabo abamu okuyita mu nsimbi abalo okuyita mu kubakanga ne bagwa naye abana babakolako olutalo nga babata tebakkiriza because they were preaching the true message from above. So stani alwana ne kanisa y'amazima alwanisa message eno mu nsi yonna okulaba nga tebuulirwa okulaba nga eyimirizibwa okulaba nga abantu bababuulira enjiri y'obulimbe kyamye nye mukama mwesigwa nti atutaddeko ekisa ky'okubanga obubaka buno naawe obuwulirako wootudde oba wooli mu nnyumba yo katudde ku lutimbe tongere tulabe ebigambo bino ogusola gwasungwa ali omukazi negwana omuzadde abasigalawo abakwata ebiragiro bya Katonda balina n'okukkiriza kwa Yesu the faith of Jesus and the testimony n'obujulwa bwa Yesu Kristo bwe tweyongerayo Bayibuli eyogera ku gusota egamba ebigambo bino eno mu kitabo
Kwa nga saya kusoma ku gusota agamba abakwata ebiragiro bya Katonda, which are the commandments of God. Kyamateeka 8:11 Mukama okuva mu ndagaano kadde ebiragiro bya Mukama binyezeddwa, the 10 commandments. Bible egamba nti beware that thou forgetest not the Lord thy God. Weekuma obutera bya Katonda wo. In not keeping his commandments, nga tukuma biragiro bye. Omuntu yena benanga ayagala okukola bya Katonda kuleka biragiro bya Katonda. Abantu kyovala ndi kali babuli enjiri eyemirembe, faith, just believe it is enough without works. Tebagala do and don't. Era tujiko omwana yazaawe ekyamujja maka ga kitaawe kubanga yali akoye don't oba do's and don'ts. Yali abikoye nasalawo okuva maka ga kitaawe agende namusabye obugagga byagenda atambule. Naye yatuuka yagenda okulaba nga home is the best. His father's house was the best place to be in. Kyokala nti Katonda yasinga okubeera omulungi gye tuli. So omwana ono bwe yagenda n'awanganguka n'ensi kyamuwaliza okulaba nga adda maka ga kitaawe kubanga ewali emirembe. Yadde waliyo nti tokola bwoti naye ebyali bimuwa obulamu obulungi mukwanuga nga awuliriza la programu eno. So sindi gyali yagenze mu nsi okulaba nga atambula nga teri akuba ku mukono tewali obulamu. Tujukire mu Bufalansa bagezaho kwokya Bayibuli mu kitabo kya Kubikulesero 11 olunyira 10 sura 11 nga bwayogera ku wajuli wabo ababiri Old and New Testament. Nti ogusota gono nti Satani we yalwanyise kanisa ya Katonda. Ne bokya Bayibuli mu Bufalansa. French Revolution yeyo gye musomako ekipuli mu masomero gamu. Ekyavaamu kyekiriwa batuuka ne bayowera Bayibuli ne bawera ebyokusinza mu Bufalansa. Naye ekyava mu ekyo bakimanya balabika okubanga abantu bali lawless, batirimbula abantu n'ababiti batirimbulanga paka batuuka okulanga Bayibuli was necessary. So nomwana ono yazaawa watu bwe yakola yatuuka okulanga Bayibuli yeetagisa okulaba ng'ensole nga kitaawe yeetaaga okuddayo gy'ali. Afazali alyenga omuddu, alyenga omukozi atali mwana wa waka. Naye Mukama we yali amwaniriza ng'omwana. Bw'atyo okwagala kwa Katonda bwe kutya okufaanana eri omuntu ategedde ekibi kye ng'adda eri Katonda. Amuwolokaminga nga mwana so singa muddu. Kuba Katonda wakwagala tayagala kuba nga tupanishinga. Tasanyukira kuzikirira kwaffe, no. Asanyukira bubulize bwaffe na kutambulira mu kkubo lye okubeera abalamu kyobola ateekateeka eggulu lijja n'ensi empya obutuukirivu mu butuula. Katugende ku lutimbe mukwano gwange twongere tulabe ebigambo ebiddako. Bwe tuyongerayo maaso agenda maaso n'agamba ku Bikulu 22:14 blessed are they twatweyongeddeyo agamba nti baweereddwa omukisa abo that do his commandments okati ebiragiro bya Katonda that may have right to the tree of life. Tujja kweyongerayo tuveewo ku Bikulu 22:14 bwatugambye tibaweereddwa omukisa abo okati ebiragiro bya Katonda bekebeere n'okusa ku muti ogw'obulamu era bekebeere bayingire mu kibuga nga bayita mu miryango. Ekyandikibwa ekiddako bwe kityo kitugambye ku Bikulu 22 olunyiriri olwa 14. Tujja afunako akayimba katono nnyo tuke tweyongereyo katono nnyo tweyongereyo. Awe wali okugumiikiriza kw'abatukuvu abakwata ebiragiro bya Katonda n'okukkiriza kwa Yesu. Bimunyiza biriteta muliro gw'obujja guli byokya ebikola empitambye z'omu nsi. Katuyongere ku lutimbe tuba tusoma ku Bikulu 22:14 katudde tulabe ekyawandikibwa ekyo. Abi 22:14 katulezemu katono nnyo kale kasobola tuve mu kayimba tuyoke tweyongereyo n'ebigambo bino eno. Akusanukole kiruyi kifaananyi ky'ensolo kyalagulwa timubine biro kirikolwa bubonero obwo bulabise naye n'abangi baganye. Kale munnindirire bw'ayogera Mukama okutuusa ku lunaku lw'endigolokoka okukwata omuyiggo kubanga maliridde okukuŋŋaanya amawanga ndeete obwakabaka okubafukako okunyiga kwange ekiruyi kyange kyonna kubanga ensi zonna omuliro gw'obujja bwange gulizirya. Bimunyiza biriteta muliro gw'obujja guli byokya. Okay, katuyongereyo baganda bange abali ku programu balaba. Bwe tuyongerayo
twali tulaba ekitabo kya kubikulu 2014 ng'agamba nti baweereddwa omukisa wakati w'ebiragiro bya Katonda baweereddwa okusa ku muti ogw'obulamu era balyoke bayingire mu kibuga nga bayita mu miryango. Pozi tuba tugiye conduct ezo tukatusoma ebigambo bino mu kitabo kya Isaaya 5:8-12. Abakwadde ebiragiro bya Katonda be baliwa Bayibuli ebogerako mu bigambo bino bwe biti mubiwulirize. And he shall speak great words against the Most High. Kyayogera ebigambo ebibiri oyo atula waggulu ennyo. And shall wear out the saints of the Most High. Agenda kutirimba n'okujeeza abantu b'oyo atula waggulu ennyo. And think to change times and laws. N'okulowooza okwanisa ebiseera n'amateeka. And they shall be given into his hand until a time and times and dividing of times. Bijja kubayo mukono gwe okumala ekiseera n'ebiseera ekitundu ky'ekiseera. Baganda ngala programu eno pozi emwanyi naze stera nkutumiddeko nnyo Mukama akuwa omukisa Mukama akuwa omukisa bera kubeera ko ngolaba programu eno webale kusiima olubaka buno. Tulabye wano Bayibuli ng'egamba mu Isaaya 5:12 nti ogusala gwogera ebigambo ebibi eri atula waggulu ennyo. Ebigambo bino eno wali mu kitabo tulina okulaba mu maaso mu kitabo kya ngayogera ku nsolo eno mu kitabo kya Kubikulweso 13. Ayogera ku nsolo eno yalina amannya ag'obuvuzi. Wano agogera ko amannya ag'obuvuzi mu Kubikulweso 13. Ne wano agogera ebigambo ebikulu eri atula waggulu ennyo. Okweyita Katonda Pope means father. Okweyita akusonyiwa ebibi bigambo bibi eri Katonda kuvoola Katonda. Omuntu afa, omuntu azikira, omuntu alina ekibi talina qualifications kusonyiwa omuntu bibi nagande bibi bikusonyiyiddwa no kujjako omuntu omusonyiwa kyakukoze n'omuganda nti nkusonyiye munnange naye okumuggyako ebibi it is not a biblical teaching. That is apostasy, that is blasphemy, okuvoola Katonda. So tulabanga abantu bagenda ne bejjusa ne basonyibwa ebibi naye ekyo kyabukafiiri kyabujeemu Mukama si bwakola. Sitaani bwatu yempisa ye okulaba nga awakanya Katonda n'okuwa Bayibuli egambe bajja kulowooza n'okuwanisa ebiseera n'amateeka. Papase they balowooza okuwanisa ebiseera n'amateeka bakirowooza yes kiba nti kati Sunday was instituted nga ngenda okuwawulaga proofs ezo mbasomera ebigambo bino eno brother Kato Patrick Mukama akuwa omukisa mbasomera ebigambo bino lwaki ebigambo bino mbisoma njagala kubakakasa nti Sunday ro gye ba shaping era nga tugenda tutuuka ko tunatuuka manya I believe tugenda tutuuka ku Sunday ro tutegere wano agenda naze ezitambula ezigenda maaso mu kiseera kino lwaki Sunday kati tujyogerako era tuli na proof nti ye kikabonero k'ensolo nga Mukama alina akabonero ke nga isabbiiti omuli siiru mu kiragiro kye kyokuna. So agambe nti bajja kulowooza okuwanisa ebiseera n'amateeka and they shall be given into his hand bijja kuwa omukono gwa Papa until a time and times and dividing of times okumala ekiseera ebiseera ekitundu ky'ekiseera twajja tubala ebintu ebyo n'ekiseera kitegeeza omwaka ebiseera myaka ebiri kitundu ky'ekiseera kitundu kya mwaka. Jewish calendar ennaku 360 so season ezaziyitamu nga Papa Gregory byakola kalenda obupya ate era tuba tugenze maaso ennaku zo tuba tuzigasa zivamu ennaku 260 Ezekiel 4 olunyiri lwa 6 gamba buli lunaku Bayibuli eruyita mwaka. So gye myaka 260 ejjebwa lwa Papa nga butirimbwa bakuisa bukyusiza amateeka ga Katonda nga bubajeeza okuva mu 568 paka 1798 obunabbi bwe butuukira mu kwanoga ngala programu eno. So obunabbi buno nga bwe bwatuukira Bayibuli mitwa kya Kubikulweso 17 Bayibuli egamba ku bakabaka bano 7 batano bagwa mu wali n'omulala agenda kujja naye agamba nti owomunana alijja naye owoku 7 Papa says going to be revived again. Egenda kuziwa amanyi bupya nga we yakola mu bitalo 68 ekitta abantu ekyaliwo kali bagenda kwesa ensolo mu Kubikulweso 13 nga bo Papa bali behind America okutukiriza agenda zabo zonna era asasira amawanga ageyimba mu America nga North Korea n'amawanga amalala. China tegasobola kwimira maaso ga America kubanga bonna bujyogerako ye power egenda okusembayo kubanga erina amaanyi nga behind that power the purpose is behind every efforts of the America as a country. So tubala ndi kati balese ne Catholic president era bagenda nga tulaba baleta Jesuit Pope. So bile bintu byembagamba baganda bange you need to wake up before it's too late, before it's late. Mikwano jange abakatu kyala program eno mu tusobola okola message obwaka muno muloza ndi we are attacking your organizations. No, we're not attacking your churches, but we will be speaking the truth. Nama batuddawo mu dirodi amabala program eno tetuligiwo okugeza okugamba tubalwanyisa never. Tetuna utalo na bantu ngamu. Otatugina n'obumu na mwana w'okwona na the Pope and his institution, not you people who are deceived.
We are not against you. Wa muntu munna alimva kuulya sabiti ewedde nanga tatera kuyita abantu manyagabwe nena ngamba nti ndi stupid nampita bwatu. I forgive that person. Omuntu oyo samusalya musango nena mugamba nti thank you as long as you are calling me stupid because of the truth I have spoken. Nasanyuka kubanga yanvuma kulwa kwogera mazima natansanyukira kubanga njogedde bulimba. Ekyo kyansanyusa n'okuvuma nga njogedde amazima. Ate era sakinyigira kubanga bangi bajja n'okubatta niyo okuvuma it's nothing. So baganda bagemulozoloza tuli ku lutalo lwa kulanyisa mu never. Chovala ndi njogera ku papa, you are not the pope. Papa leli na mu Vatican yakola mirimu ki. Ali ku bibye. Gwoliso no kulubere na njala ne kuluma. No fane njala mirimu ne jesiba. Terikuta kumanyi. Okujjako baka mulamu binayo mu bobajjako sendo bakunganya mu ensimbi. Nebegaggawaza le bafuga amawanga. Ne Katonda yakole gulu n'ensi. Katonda akukuma akuwe ekyokulya kulabirira. Abantu batamuvuma nga toyinza na kunyiga. Nebogera ku papa namuyita omwana w'okuona man of sin omuntu nabera ngali azukuka n'atabuka n'anyiga kubanga mugeredde ku muntu we. That is worshiping an image, other gods. Those gods who made not heavens and the earth, but they shall perish. Mukama jabazikiriza. So njogera Katonda omulamu gwe mbulira gwe promote gwe publishing kubanga manyi yali n'obulamu bwange. Not any human agent, no any human power is controlling my life. No one. Because he can destroy my life in hell, my soul and spirit in hell, body and spirit. Gwembulia baganda banga program eno. So message eno jemba gamba tuwabulia facts. Kalugere basukutime nyongo balago bukaka fubola gandi papa yakyusa mateeka mbalage ku lutimbe. Najenda za National Sandero. Kasome mugambe biri mu Catholic Place Sydney, Australia. Agambe bigambo bineno. Sunday is a Catholic institution. Bakatu chebagere bigambo bino mu 1900. Sunday institution ya Catholic and its claim to observance can be defended only on Catholic principles. Ndi enkola zo kusinza ku Sunday nokubanga baji defendinga oyina kwesa biwandiko bya Catholic si Bible never. Gamaso nagamba from beginning to the end of scripture okuva ku lubere pa ku nkomero y'ebyawandikibwa there is not a single passage tewali adakanyiriko oyinza okusoma that warrants the transfer of weekly public worship from the last day of the week to the first. Tewali yadde kiwandiiko kyosobola okusoma ekikyusa okusinza kwa sabiti okuva ku lunaku olusembayo olwa week paka ku lunaku olusooka olwa Sunday. Tekiriyo yadde abantu bangi babalima nti Sunday is the 7th of the week. Never. Kyabulimba baganda bangala program eno. God is not happy with those people who are transgressing deliberately his holy law, who are transgressing his Sabbath. Never kwata obwandiko byandiko yageza ko bipayiringa okulanga bayimiza obulimba bwabwe. Agala maso nagamba mu Catholic Virginia October nga 3 1997 nagenda maso nagamba we have the commandment bakatu kyebogera tulina ekiragiro of God ekya Katonda given to Moses ekyawebwa Musa to keep holy the Sabbath dokuma sabiti nga ntukuvu. That is the 7th day of the week. Onaku olw'omusanvu olwa week Saturday gye batuma Saturday. Agamba sona gamba today olwaleero most Christians abakristaayo abasinga keep Sunday because it has been revealed to us. Mulizanya abantu wano bakuma Sunday kubanga kyatubikulirwa by us ayogera ku Catholic us by the Catholic Church kyatubikulirwa ekanisa ekezia ya kibikula kyo kuma Sunday outside the Bible kiri bweruwa Bible. This is Catholic Church speaking. Catholic Church Virginia Act October nga 3 1997 bagamba nti okusabi Sunday okugifula sabiti kyabikulwa outside the Bible, not in the Bible. Tekirimu ngaye bagamba osobola okusoma Bible okuva ku Jeva paka Jekoma, you will not find any single passage that warrants the transfer of weekly Sabbath from 7th to the first day of the week. Never na payiringe byandikwa bitanye mugamba simanyi bamenye migati ku Sunday, simanyi Yesu azuka ku Sunday. That is the institution of paganism. It was just planned by because that katude ku timbe nyego balaga proof sendala. Olwale obudde okutatumazaako naye at least ko tujja kuba ko tutuuka ekinaansanyusa ntumana watuyize ko kituyiga. Gala maso n'agamba kamba sobe bigambo bino byaliwo mu 21 omwezi ogwo guwedde 2021 ku bigambo byembagambi benyinyini katusome ebigambo ku DW TV mugimanyi mwena mwene ebigambo bino kambisome. Mind for minds, made for minds. Opinion Judaism has belonged in Germany since the beginning. Katusome bigambo bineno. In 2021 ngotinga DW TV amawulire gano
mu B21 Germany marks at least 1700 years. Germany marking emyaka 1700 of Jewish life ejobulamu bwa Kiyudaaya along the Rhine emitala w'omugga and north of the Alps ne Olusozi in a legal decree mu kiragiro ekyaweebwa dated date bweti December nga 11 December gambangako bino byafulumya malwega DWTV agamaso and addressed to the Council of Cologne. Emperor Constantine declared it lawful. Constantine yakirangira nga kyateeka to appoint Jews to the city's governing body okubanga bapointinga abayudaaya ku buyinza obufuga throughout the Roman Empire kuita mu empire ya Roma yonna. Another important European anniversary from 321 era guno ku celebrating kwa Europe kwa miaka okuva mu 321 they are celebrating this one in March illustrates just how much Constantine's era still shapes our world. Bano bagamba nti kino kitulaga engeri enkola y'obukatuliki oba mulembe gwa Constantine je gucha controllingamu ensi yaffe. It was then that the emperor established Dies Solis nti wano mu kiseera ekyo 321 emperor yateekawo the day of the sun Dies Solis olunaku lw'enjuba which eventually became Sunday olwafuuka Sunday as the weekly Roman day of worship olwafuuka olunaku lwa Roma olw'okusinza olwa week. A day after the Jewish Sabbath olunaku lwe bateekawo lwa Sunday nga bakopa Sabbath y'Ekiyudaaya, a tradition that many societies still observe today. Nga society eno ekyakuma Sunday nga akalombolombo ke bakopa ku mpisa y'Ekiyudaaya ey'okuma Sabbath olunaku lw'omusanvu. So Constantine kwe bakopa enkola eno y'okusinza ku Sabbath bino bifuluma mu mwaka guno mu mwezi kaguno gwe tulimu omwezi ogwedde nga mu mwezi ogwokubiri. Bino biwandiikibwa naye nga babulya proof z'embagamba ne byesoyo mu kanisa y'Ekereziya yange eyogera. Kwanga Constantine we yachuka nafuka mu Kristaayo n'alimba nti afuso mu Kristaayo yayingiza bingi katusome ebigambo biragenda maso n'agamba celebrating anniversary celebration 1700 years of Free Sunday. Sunday ngatali kola mirimu. The Free Sunday celebrates its anniversary. Sunday etali kola mirimu ejaganya 1000 years ago emyaka 1700 egiyise on March nga 3 AD emyaka nga 3 March 1700 emyaka egiyise 1700 nga 3 March 3 Constantine the Great decreed the first state protection of non-working Sunday in history. Yasooka okubanga atongoza etteeka ly'obutakola ku Sunday nga state yeri authorizing. Today the Sunday rest is anchored in our basic law. Ntikakati Sunday etteeka lya Sunday lisimbiddwa mu mateeka gaabwe. Government yezogera ebigambo bino. Ensi eboggola. Sunday is not a day for shopping and toiling. Sunday suna kulwa shopping kugula na kukola mirimu. Agala masona gamba it belongs to the family lunaku lwa family kuumula faith ebyokusinza culture ebyobuwangwa sports ebyemizanyo socializing and recreation kwewumuza na kweza bujja and it should stay that way lunokusigala bwerutyo baganda bange this is blasphemy. Ebigambo byonna nebiraga ku sabiti okuumula kwayo n'okubanga eweebwa ekitiibwa nga Mukama bwe yateesa babisitu dabitadde ku Sunday. They are thinking to change times and laws as God prophesied. Era yabawo mu 5:8 paka 1798 abonabyo bwabaawo. Kakati babu resuminga babutwala maaso bwali bupozinze olwa musajja ngayitibwa Napoleon okukwata papa namutwala mu komera n'afiireyo wa papa ne buwerebwa ne mu 1929 wa papa buddamu bugolokoka mu New York Times amole gafuluma nga bagamba nti the wound of many years has been healed. Nga Bible yagamba nti ekiwundu ne kimala ekiwona mu kuikula 13 bunabbi ne bongera ne butuukirira. So tujukira papa wano nga keminga nagamba should not leave the wound open. The wound must be healed. Division is a wound. Ayegayirira. Ne tulaba SDA leaders general conference bakutte ebigere bagenze mu mikolo gyabwe mu nkiiko zaabwe. They are pleading for unity with the men who are enemies of God's law, enemies of truth, enemies of the church of God. They are making unity, bonds of union.
to fight against God. Chibinyo baganda bangala program eno timanga kwogera ku basumba bamwe nejo misege. They are wolves in sheep's clothing. They are not serving God, they are serving their own belly. Their belly is their gods. Embuto zaabwe bakatonda baabwe tebafaayo ku mazima ga Katonda as long as bo bayisizaawo ebyabwe bemwekutteko mujjazikira nabo. Those people are still believing under General Conference headquarters. General Conference also leadership. You are in Babylon foreign. You are not in SDA, which is the Church of God, Remnant Church. That's not the Remnant Church of God. That is a nominal Adventist church, which is controlled by the General Conference headquarters or leadership. Kalugenda masu kutimbe tulabe bigambo bineno. Botwangerayo Bible gamba sunenga tulaba bigabo bigena maso ne bigamba katulabe tugenge maso katwege ku timbe botwengera yagena maso laga bigambo bineno mu Great Controversy page bita page atano musala kutunda kasoka gamba bigambo bino. In the early part of the 4th century mu kyase ekyasoka mu kitundu ekisoka ekyasoka ekyokuna the Emperor Constantine issued a decree making Sunday a public festival throughout the Roman Empire. Yalangirira ekiragiro Sunday fuke olunaku olukuumibwa kwita mu Empire ya Roma, Roman Empire. The day of the sun olunaku lw'enjuba was reverenced by his pagan subjects. Abakafiri ne balusaamu ekitiibwa and was honored by Christians. N'abakristo ne balusaamu ekitiibwa. It was the emperor's policy to unite the conflicting interests of heathenism and Christianity. Yali nkola ya Emperor Constantine okugatta obukafiri n'obukristaayo obutakwatagana bigatte wamu. Kivula ndi kati badde amanyaga obukafiri bagaita amanyaga ekikristaayo ne balaba tamuza bamwita Yesu ne balaba Semeramize bamwita Mariamu bwe bati bagenda bachanga ebintu. Yagenda maso n'agamba he was argued to do this by the bishops of the church. Yagambibwa okukola kino ba bishop b'ekkanisa who inspired by ambition abali balungamiziddwa obuluvu bwabwe and thirsty for power bali bagana amaanyi perceived that it is the same day was observed by both Christians and the heathens. Nti bana bali bagala obukafiri okubanga bafuga bagala obuyinza obwensi n'amaanyi batayiko kubanga unakuno kumibwa bakafiri n'abakristaayo. It would promote the nominal acceptance of Christianity by paganism. Ngabagamba senga abakristaayo n'abakafiri bakuma unakuno kijja kubanga kyete abakafiri okubanga bakkiriza obukristaayo and thus advance the power and glory of the church mu kitwale maaso amaanyi n'obuyinza bw'ekkanisa. Kyekyavaamu kugwira ddala kigo ekiri eky'obutaddamu kuyimuka paka obuntu bingi ebyayingira mu kkanisa because of obeying the rules and the commandments and the laws of paganism and the customs of paganism. Kyetugenda ko kituliko mu kisa kyaffe kinabo Luganda. Kyoga kino kiwanvu sijja kimalanga nabage part 1 sabide yafye kuyiga part 2. Neka tuyongere maso tunako mu bude tunatukomya tujjo okukoma. Katuyongere maso kutimbe. Agenda maso nagamba bigambo bineno. On March nga 317 emyaka 17 egiyise Sunday was declared non-working. Yayogerwa kunga tisina kulwakola. The fight for it has not yet been decided. Okulwanirira kino kinaawo kubanga kisalibwawo. Even the Bible, it is not just about what it is spoken when the word is used. Agana masuna gamba okwogera ne yadde mu Bible tesobola kutuukira nga bogedde bogezi. It is always also an active creative word. Kigambo kikola era nga kitonzi. And God said Mukama nagamba let there be light. Wabawo musana and there was light. Era wabawo musana. In the Old Testament, it is also about the fact that a period of work must be followed by a period of relaxation. Ndi nemundagane nkadde kiragibwa nti ekiseera ky'okukola kinawerekerwako ekiseera ekyokuwumula. You should do your work for 6 days. Wenakola emirimu gyo munaku 6. But on the 7th day, you are to rest. We shouldn't miss our Sunday off. Uli ekigambo kino. Onaku olw'omusanvu Mukama yagamba olw'Ssabbiiti onaku olw'omusanvu gye muyita Saturday. Bano bagambye tebena ku missinga Sunday. Bajja livatize kyandiki bakitadde ku Sunday. Today more than ever on the 7th day you should rest. Okusinga bukyabe ennaku endala zonna. Onaku olw'omusanvu olina okuwummula. They are telling you to rest on Sunday.
jibaita 7th day mu bulimba obugenda maso obusimbi amakundi wagawo tegera ndi Sunday nakosoka mu week Yesu yazuukira ngero some ekitabo kya Yohana sura esooka sura ya bironyo olusooka Bible gamba the first day of the week ezimu zigamba on Sunday morning era wogana no maso nosoma mu Luka 24 Sunday yitibwa nakosoka mu week ne Bible yenye ekiyita ne kali Sunday jibayise 7th day of the week so badira sanctity ya sabbath bagalagiza kupaganidde kubanga obukafiri bwagalo bwawamba era bukontrolinga ba church members banene ba leaders ba kanisa abagala ebyawe kuba bagala okukola emikwano n'ensi n'abakafiri mukama kyatagenda kuguminkiriza ajja kuzikiriza abantu kubanga ekisala ky'ekisa akibawadde ekimala obujemu bw'abantu bugenda kukyusa mukama nkolaze paka nga bazo okumalawo ekibi mu nsi katulire ku lutimbe atuteekateeka okuwunzika ebigambo binene abo twengera Bible gamba agenda masona ne tugenda maso ne tulaba pozi waliwo akantu wano kenayagadde ebigambo bino biwavu nnyo sigenda bisoma the Free Sunday celebrates its birthday bagamba the Free Sunday is celebrating a birthday yayo on March nga 3 AD Emperor Constantine decreed Sunday to be a day of rest protected by law mu bisata bimugumu Sunday bagirangiranga etteeka nga likumibwa nga bagirangiranga kyalangirwa nga kikumibwa nga etteeka lichi protectinga ne bagambye nti this is the birthday ba celebrating a birthday ya Sunday bisala biri mugumu yayisibwa kati bagala jizaawo nene akantu kenjagadde okusomako oko waneeno mu paragraph ndoza ya kusatu wenyini ku lutimbe nga mujiraba ku bigambo biri ku side ya mu ya right agenda masona agamba all the alliance of churches and labor unions we call upon the supporters in culture sports and family organization and in companies let us fight together for the worker free Sunday we call on the people in charge of the economy and politics don't abolish the day of rest limit Sunday work to the necessary minimum mulio bigambo bino bagambye nti bonabona okwegatako agambe as the alliance of churches okwegata kwa makanisa wano muwulirewo nyabo Luganda okwegata kwa makanisa ne labor unions bakowoola babantu banabona abakalicha ebyemizannyo family organizations ne companies zonna okubawagira leka balwanire wamu okufuula Sunday nga teriko mulimu gukolebwako bayita abantu banabona agamba in charge abavunanyizibwa ku economy ne politics obutajjaawo kiwumulo kya Sunday okulimitinga obudde obukola ku lunaku lwa Sunday naye akantu ke basosoga mu kawulidde yali bagera politics ne economy kulanga baba joininga ne bagambye bonga okwegatta kwa makanisa as the alliance of churches and labor unions okugata kwa madini tuze tukuyiga kentakira abo Luganda ebina byonna bikulimu ne SDA birimu general conference bonna bakowolera wamu okulabanga ba promoting a Sunday as a rest day baji bazola ekintu ne bakiulabanga ekiri impossible but it is possible because it is working now mwamukyati yagamba wali kanagamba the Sunday law is making its shape in darkness now we do not see its progress many people who do not read the prophecies and the current events that's what kutegeera nti Sunday is shaping naye it is making its way in darkness tulina okulugoloka kati okulabula abantu ebigenda maaso bingi agenda zibayisizaawo nga zi enforcing a Sunday as a rest day but it is against God's order to obey Sunday as the Sabbath. God told us, commanded us to keep Sabbath day, the seventh day as the day of rest, not the first day of the week. Katulide ku lutimbe twala ebintu bino ebiddako tweyongerayo Main TV, woli wetuli.
newankubadde ng'ebbula ly'emirimu lingi naye bw'osomera ku Buloba Business Technical and Vocational Institute ovaayo oyize nga togenda kunoonya mirimu. Balina koosi zino wammanga: plumbing, auto mechanics, building and construction, electrical installation, welding and metal fabrication, nursery teaching, electronic technology, carpentry and joinery, hairdressing and cosmetology, fashion and design, catering, agriculture, records and information management, secretarial studies, journalism and mass communication, art and designing, accounting and finance, decoration, computer, MDD, n'ebirala. Buloba Business Technical and Vocational Institute esangibwa ku kilometers 13 ku Mityana Road, Essimu, noti 752 42 89 oba noti 785 42 89. Buloba Business Technical and Vocational Institute, effort pays all. Main TV, woli wetuli. Sure Word of Prophecy Ministry. Bimunyiza biliteta, muliro gw'obuzza guli byokya, ebikore bitamye z'omunsi, byakusanukora ekiruyi. Bimunyiza biliteta. Katugende maaso mpozi mali bagambako mikwano gyange nti okugatta kw'amadiini oba okugatta kw'amadiini abeegattiramu mu nzikiriza bakoowola abantu okulaba nga bapromotinga Sunday as a rest day. Muliro gw'obuzza guli byokya, ebikore bitamye z'omunsi, byakusanukora ekiruyi. Bisiyagamba kansa bijjudde, obwenzi n'obulogo byawamba, ettemu n'obuwuppi byaganja, bisanyusa Katonda mpawa yadde. Bimunyiza biliteta, muliro gw'obuzza guli byokya, ebikore bitamye z'omunsi, byakusanukora ekiruyi. Bimunyiza biliteta, muliro gw'obuzza guli byokya, ebikore bitamye z'omunsi, byakusanukora ekiruyi. Babuloni chagwada, banji bali muli batudde, kanisa n'ensi toyawula, bakola mikago kwenyweza. Bimunyiza Tugende maaso kadde kukaweddeyo naye ekyembadde kubagamba baganda bange nti okwegatta kwa alliance yenzikiriza nga bakoowola abantu okulaba nga bali kuorganizinga Sunday as a rest day. Tuze tubiraba entakera ebintu bino twabirabako ebyo byonna Catholic Parish ng'erangirira olunaku 2021 week of prayer for Christian unity. Kwegatta kw'obukristaayo bijja kubanga ku streaming live ku Hope Media ya Advent. This is the official television channel of the Seventh-day Adventist Church. Mulaba ebigambo ebyo mpozi official channel ye kanisa SDA naye nga bagenda ku streaming live okwegatta kw'ebibiina nga muzo okola ebigambo ebyo abooluganda mulaba ndowooza. So the Council of Churches nga beba pleading for this unity alliance okulaba nga bayisa Sunday as a rest day. Byonna twabirako mundi oguwedde naye nga ntwali behind that mujjukire mu 2018 Pope yayogera openly mu September nga 22 nagamba nti I am the devil next to John Paul. Nze Satan yadira Yohana Paulo wokubiri yakyogera mu kamwake mawule gawo ga Associated Press gafuluma yali mu Bufaransa nga gyachadde. So yebagamba kuinayitinga byono ekkanisa yegamba nti eri ku mazima ga Katonda begataganye nabo okulanga batwala maaso enkola zaabwe ez'okwegatta. So ebyo byonna bigenda maaso emyaka eyo gyogeddeko Alliance of Churches jiba promoting okulanga bagatta amadini. Mulaba ndoze enkunga n'ez'enjawulo temulooza nti bino bya kusiiga nziro ne mulaba ndoze ebine ebyenjawulo nga bize bitula entakera emirundi egy'enjawulo nga bapromotinga okwegatta okubeekolera awamu ne okwegatta kuno eno
kuli against enkola za Katonda. Era mulaba musajja oyo Ganune Diop oyo Mukadugala yakikira CDA Eva mu nkungana zineeno bembu basindika ne ku levels zenjalo basindika abantu abala bangi nnyo. Naye nga agenda gye bagezaako kulaba nga batwala maaso ko promotinga Sunday as a rest day. Naye nga ate Mukama si Bible bwegamba. So bwe twengerayo tulaba nga ebintu bino bigenda maaso, agenda zigenda maaso, naye nga abantu basirisa abandi badde bubaka buno ne balabula abantu olwakabya akagenda okujja bakasembedde. Amawuli agasemega tujja okulaba maaso eyo mu byokuyiga ebinaddako. Tulaba Papa yagenze mu nsi ya Bufala mu Iraq, era tulaba nga Baghdad tulaba nga bamwaniriza enyonyi mwe yajidde yiyo, ne tulaba nga Sky Team mulaba ndoza logezo agenda zona zimulabaleka kabonerako ne mulaba Verine zesatu bye bimu byonna obukafi utebageza ko bali multi Verine these are 3 angels message. No, this is paganism 666 mulaba ndoza ne symbols zikozesebwa. So tulaba tujja kugera ku mukolo go maaso ne Bible egamba tulaba ekyamu tuteyagamba nti Pope Francis in Iraq for first pontiff to visit as pilgrim of peace yasooka okukyali ya Iraq nga akyali yakyaddeyo mu Iraq nga akyalayo kulwa emirembe nga agendayo okulwokwogera ku by'emirembe. naye jjukira mu Basonike ekisooka essula 5:3 n'olwokuna agamba nti when they shall say peace and safety then sudden destruction cometh upon them. bali baganda emirembe tewali kabi bwekyo okuzikira okw'amangu kujja kubo, but you brethren are not in darkness that day should overtake you by surprise or as a thief. Tinaye mwabalugande muli kizikiza n'okuliba sinkanizanga mubbi ne bali baganda nti mirembe okuzikira kwa mangulu kwa kubajja tebagenda kuona. Nga nteekadde okufundika ebigambo bino mujjukira Sunday egenda maaso era agenda zikyatambula February nga 2021 Espinoza reimpose the blue Sunday law tulaba mu Philippines nga 20 February tulaba nga ayogera okuzzawo blue laws, those are Sunday laws. Tulaba mu Turkey trades people want morals closed on Sundays. Baga morals Turkey ensi ya Buisilamu ya Buwarabu Basilamu naye nabo Sunday yino bagira okugonizinga kye kintu kishapinga naye nga kigenda kuzinga kamanga gonna abantu nga tebamanyiridde bata following ebigambo bino kulaba nga babitanira. Agamba as of 1st March Sundays will be rest day in Barbados. Agamba nti nga lumu March Sunday egenda kuba nakulwa kuumula mpozi bino bigenda maaso naye ono date 27 Saturday nga 27 February 2021 sawa 2:3 ezekino bigabino byaliwo Sunday enokubanga nakulwa kugalawo oba ku closinga bifebyo. Again maso yaga we must take a firm stand regarding heralds that will not reverence the first day of the week as the Sabbath. Tunokulwana okulanga tujema tuwakanya okutwala olunaku lwa Sunday olusooka mu week ng'olunaku lwa Sabbath, for it is not the day that was blessed and sanctified by Jehovah. And reverencing Sunday, we should place ourselves in the side of the great deceiver. But kusamu Sunday ekitiibwa tugenda kubanga tusaamu omulabe omulimbo omukulu ekitiibwa. The controversy for the Sabbath will open the subject to the people. Olutalo lwa Sabbath lugenda kugolokosa olutalo eri abantu. Agamba nti controversy for the Sabbath olutalo lwa Sabbath lugenda kubanga yensonga enkulu ey'abantu ba Katonda, and an opportunity will be given that the claims of the genuine Sabbath may be presented. Agamba nti blindness, disloyalty to God so prevailed that this law is made void, but the psalmist say of such a condition, it is time for thee, Lord, to work, for they have made void thy law. Tikino kwogera kyekiriwa Kisa chirusi ayo mukama okukola kubanga badibiza etteeka lyo. Sandero amawule maji agakijaga Sandero ngenda kubanga ngogerako maaseyo nga maze nga ku sabiti eddako nembebaza okuba ku programu ya fene nungi mukama bawo mukisa mwebale kugisupportinga abulize ebibuzo mujja kunsa ku WhatsApp n'okukubanga sabiti eweddeko netugenda kufundikira wano nako olwaleero sabiti ejja tujja tandikira ne kuchuze tujja kubeerako ku macha ng'enteekateeka bweri Katonda w'ekisaba kuume Sandero party remnant woman ne dragon nga tuze tuyiga ku bikoleso 12 tujja byongerayo ku sabiti ejja mukama bakuume party yo kuyo mugirinde mbere bulungi.